Namagamaga. Up to me, mama. Abadwabo. Obagambeko. Omwami wange yatwalibwa ng'ennakuza omwezi lumu December n'andekera abaana bana ababiri be mulaba. Omwami oyo nali mu poosi gye nali nkolera ngenda okulaba ab'amagye waliko emmotoka zaali bbiri kamakatu emmotoka eyaddako kabiri. Ngenda nfuluma ka bbusi we tukolera ng'ebigenda be ani gwe batwala ebiseera bye twali mu byali bibi. Ngenda okulengera ng'omwami wange gwe bayingize emmotoka. Nafuluma okutuuka emisinde kasozi ka Mawanda Road nga bwe mukalaba okutuuka ku mmotoka nga bamusumuludde epuloni bagimusibye mu maaso. I tried to ask ekimutwaza omujaasi yali asigadde bweru ng'ayinye mmumu. Yansindika kuba we baamutwalira waliwo workshop y'ebitanda nitomere ekitanda bwenti nigezaako okunoonya for two weeks nanoonya omuntu wange simulaba naguno guliko simanyiwobwali baamutwala abavubuka basatu kuva we twali kuliko mugume Obed kuliko bisaso Ivan omukyala ayina bebi wa myezi etaano bambi abatwala abantu baffe mututaase kuba be bataata beba buli kimu Kampala we tusula buli kimu kyakusasulira kubanga olunaku luziba newenkolera wenyini landlord atuka nakugamba you can't afford this place muveewo banange mutuyambe mwazaala abaana yes mulina abaana banyumirwa nnyo this girl she took 1 week nga ngamaze sobola kusula waka dadi nga taliwo nga nero promisesayo waka she leaves the house open nakugamba nze asagadde wa I was waiting for my dad to come back banange mutusaasire abaana bano balina obulumi this one nga bakatwala taata we nga she cries calling dad banange mutusaasire tuli mu bulumi banza gwe mulaba wano yadde n'ekikumi sitina kuba ye taata ye buli kimu gye tuli ye buli kimu banange mututaase bambi abatwala abantu baffe mututaase banange mulina abaana kyekisinga okuluma muli bazadde banange mutusaasire tuli mukulumi mutusaasire banange mutusaasire kyakuma ky'omwana ono ng'akeera ate nakubuza dadi haliwa dadi yakomyewo dadi teyakomyewo sigenda kuddawo banange mututaase tuli mukulumi